Ayi Beene, ntwala omukisa guno okuyozaayoza okutuuka ku myaka 70. Twebaza Omutonzi ku lw'obulamu bw'akuwadde, obukuumi, by'akuyisizzaamu ebiyitirivu. Tumwebaza olw'okukukuuma nga bw'okulembera Obuganda, bw'olamula Obuganda. Twala omukisa guno nate okukwebaza okusiima nate ku mulundi guno okuteeka essira ku nsonga ez'ebyobulamu, naddala ffe abasajja okwetaba mu kulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya. Ensonga eyo nkulu nnyo. Ffe ng'abasajja tulina kubeera ku mwanjo okwetaba mu nsonga zino. So tukwebaza olw'okusiima okutulambika bw'otyo emyaka gino gyonna. Wangaala, ayi Ssaabasajja.